genda maso abana banatera okumaliriza ensonga banatera afuse banatera banatera kuvanga kuba era be bana bakubira essimu kati banatera okumaliriza ensonga naye kiri bwe kiti omwana omu yafunye mukozi buzibu kati abaana badde bayina papula ze baguddeko wanje ibade bayine papula ze baguddeko awonda zenti no mulimo ogutambuza kati zo ziliwa leta nsomemu nevuga amafuta ninenda yo ebe no nyambozi mpavulete papula ati uliriza binatu useyo chikule byana bina sindi kayete byakola chi tibyasoma ye tachina buzibu kubaga nagenze okutoka yo kwetegereza papula ze balesi nga certificate za mujiji Nimpulira nga wamminkola ki ennaku ennuma mvuza amafuta gange uliriza soko uliriza mvuza amafuta gange ntuseeyo nkoze ki mbirabi ezani olwo ezemba plaza muzijani agusomera genzi okwetegereza ngo baya omujiji agumala ku mwenda abiri mwesatu kuyamalira omujiji nkati soko lekewe bajete balina kye bibalisewo kati bongeremu amanyi mukola ki munonyi kubango laba azudde ebyo Certificate z'omujiji esubi weji. Certificate z'omujiji baziteleka kumpi. Aje. Kande kitegeza ati omu. Esubi. Esubi weriri. Olaba omuntu atereka certificate za 1923. Eh? Ekitegeza ati nebya pa natulo bigwa. Negwe mwaka mulamba. Ne tukwata ko ne kitundu. Che twakafuna hozi za impapula z'omujiji. Musajja watu ebintu nawe bimanyi abantu bate basinga ebintu mu mabanka kati usanga jazi oyo mzee olaba waika basindika wate bategera mulimu gunu gwe bangeri gye bagukolamu abaana bafunye mu ko buzibuzibu buzibu ki walo abaana mwana ono guna ono wangu ono mwana ebintu bino bitadde mu mzanyo mwana kati uliriza tuenza kuwa kama mtamivu muteka mu nsonga zinu si mwana si ngeze nkuwa zono mwana si mtamivu mwana si mtamivu na yo buzibu buli wano ya doza byagende yafuna yimi kwano jijamu tute mpala kati padde nkusaba bade bamusabye mtwalaga Hali sinza mule kayo mkukomeda. Ila chechindi, soweda ndi mkunonya senti, chechindu isiza. Mkatukoloti? Mm. Mtuwa alameka? Atano. Omulimu ogumalili zadi. Tumanyiti na mkwa senti, nengo na omulimu mbuli deo na kule. Chiche mmanyiti, kituwa agude kwebi ebi ama, kwebi ebi ugundi, kweyo certificate, yo mjiji. Chemanyi, ni ugundi, genda kulabika. Nitu ya vinta abude. Basi kutabula. Waiko ya gala kulia abudi sente. Kisipani ya gala sente izo zinsindi gile kusimu. Hangi na kuwa adikasha. Sina kwa kusimu. Njazi kuwa adikasha. Okole sente alezi kuponye ponye na oku vala. Nyeze ina kuwa sente. Nyeme yiki ngashua antini. Zino sente. Waka tibwe mba andaba gwe. Nitu yota nisekaya. Nuru mugeo kwa tirangi na muga amba. Senda zikoliki. Mala mwao. Mbisa zizama amasu. Mbisa zizama yungu. Kakati. Hei, kati omri mungina kuwa gina mwa amai. Hei, kwa rimana kamalo mujia yo. Kati ujia na wakua saka jivi. Ha, mkwana, mkambo uti ulu wale. Sigamba. Anti buwe mbadeyo mna. Ngamba anti kankuize ya kalabo kano. Ate wangambo ya gala nyemi yembe. Mba na ito maichi mkwalite. Mbadeyo ni ngamba, gubadeli wa gulu nenga nino guli nyangu kulete. Irande iti nguwe. Na hile. Nengo ublamu kulibutia. Ublamu si. Sibu vipo zo ubuwe. Awange bulu, kati nyizo kubobu binga atendi na awo mtu wende. Ya. Kugamba. Maigao. Siku igao. Eshama zimachen kubulira. Mpulira bulungi ngoli wano wendi na. Okakasi. Buli kimu kati. N'ebinsumbwa byo nabiyera bidedda. Nabiyera bidedda. Namukadde wali atya? Namukadde. Nze tiyita nkugamba ebigambo bino. Nsula ku nkatwe keyo. Nomanyi bwe nali eyo mu kibuga. Munange mbandi awo nga njanfuna. Mu kibuga? Nga ndeeta mu kyalo. Ayina ebintu byonna biyitirivu. Nze mubala ko bintu naye nze sina nasi. Wali mbutufe wa. Omukazi ya kuja mchivu. Eshama zimaliita, soko tunle no kubulira. Omukyalo oyo mulaba.
ngabo manye biye kivuguka yanzije yo nande tanga mukozi naye ngendo okutuuka awaka eh ngebintu byo kebidi wali omchana ina mataka aine byapa byo nabidi wali ebintu nga bingi ne ngamba oh yali na awaka eh aine nyumba za bapangi saziti ziti ebibanja byo kabyo kama toka gatemwa emwanyi nembalandi kati singe mwanyi ezo tandika okuzinoka na buli kimu soro okubigira byo nabyo naye kubulira ebigambo bino eri siri yonti mwagala ze njagala byonna ngenda kupiti kambireta wuwo lwate bawo tumanyi nti bawe yafadda bawe yafadda oli na mwandu byonna ebintu yabirekera ono leka byonna byonna biri mikono gye kati wa pama yumba kati mu bufuzi e. Wagwa mu bintu nkugambi na gwa mbintu tachibola ba wa makufuga akasita malo okubifuna wait, bina bina ngenda kubiri etino. Weso kwa wajanga mukozi. Bulichi nchi ngenda kutebili. Aye, chusida musibu. Ngamu mani nti diro inachi obala. O ino kugonda. Bulichi wajanga mukozi. Ina, wait yo. Najanga mukozi. Na kusobola gwe. Ati chiche chigana. Ojja kusobola. Wajanga mukozi. Najanga mukozi. Tutuse kumfulate nange mukozi. Ati wali musibu. Jukila saga atibi mbademu na wabi obodamu. Eri ndiyo kufuna bufunyi bintu atanyi ndi chafa basajja mutukole bintu bintu okubera nyo kukuba wano kina bikabulala chuvanga kuzizane badi akakati ye tubera neta tubera honi tunumia mpangampola gusembe la nini baba katipo tuba wano ila ugamba kunti kari nangi di itabi yungu gamba si wali busu kaina nchichi mwani kuwasi wasi ori mubi kakati ulaba, njika kutegeza lita. Uli, uluwa lero luna, nina kusurprise yu. Surprise? Uluwa lero luna kumika lita. Mungkala. Ishiyati kakati vyangu pia lita. Nina kusurprise, njika na kukendedi, tukendetu, tukendemu. Ha? Mbade njika lompe yu kakasea tusimpa. Kati chetivola wansijero la kumbu. Antu wantu tusola kukira bulu mnjinge ila kuona hapa kakati kulevu yone kuo lita. Tinyumanyune tubako we tudda ze siri wachalunga bunda babolowoza nze nya kukutegeza bigambo bino sawo okuwera emo banga 10 na gweberanga we test this tugeta atana asajja bechalo machi mwatukawo kugambi siri wachalo dita toli wachalo njagala njagala okole chintu echi kole chintu echi nzikiririza mu gwe kola chintu teseza sawo echi kuwere moye kaungeza wetegese dabunji ngenda kujja kutwale tugende wali na ujja kuva ngo kakasiza anti byenjogera kubibyo bitwala bya emazima ati kati nkulimbe nkulimbe mfuneki ebyange topi mani dita bela mugumu buli kimu kigenda kutambula bulunji ngapo kino okutamba gambia dilero olwalero lwennyini sawo kuwereti tugenda kuba tuli butola nga tumaze okwatagana bulunji tugende kansato ga kumswaza sopola zate kuswaze kuswaze ntia nze ndi mwete ftefo lwalero njagala kuwa surprise you njiri nze kale kale ali sawe bereji wera bana ina hulide na wera nsaja wera chalo bimanira katoro. Eita, então, lero, sabe, não é grande, question, then I'm cut. I'm gonna get no cut, but I'm not bagger. Can you know a chimu? Kevaritanga, cozy. I'm not gonna. I'm going to go to the house. Oh,
kola no bulungi nenda kola bulungi totema bijanjala ebinyeryo njagala obintele mwe bitoke byampolo eh kasamali ono bifunira toko njabige wali wali gero wonakoze webiri yakutwala wo musabe omwanu wa wabina bilungi koze motoka yange Chanswa. Eh mami. Wana rugambi rusimu ne motoka yani. Daba. Tosha ina nabusungu nze gambi kati motoka nazija mwe bano bakana babe iya. Nenga cheche omuganda wango manyi we nkulaba ndera nesani. Toli nyo chama. Na kuonsa nze vibe ya busungu tata. Kulaba nani. Na inga ewe bibanga. Nenga ndavuge eri. Ndavuge eri. Ndavuga kati. Tshina mbera. Nenga chi. Toli cheche ri. Toli. Kale nya. Nenga chi chonswa. Ebintu bya mwenzi nyiza nutuka ekisera nembivamu kubaka tebi confuse. Kibwe kiti omayika tifa abavubuka ng'emyaka gyaffe tufuna ku sente zitulalula kati gwe sente zitandise okujja ku mulamwa. Naye nze nyongera okutegeeza ensonga eno nti nene ensonga nze njirina njiriko nnyo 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 ndoozenga naawe bonda. Ng'empapeta za mujiji simanyi lukumu mulwenda asa lukumu mulwenda asa obwongo tebubaamu okutuma omuntu omugamba leeta empapula. Naleete za lukumu mulwenda asa ti muganda. Si muganda naye kiribwe kiti kati tutandise olaba ku mpapula tugenda laba olupapula olutuufu. Kubanga singa badde tebalina ke balaze oku bipapula bya lukumi lwenda mu ebyo ate nga naffe kyekipapula kitunoonya kiri mu myaka egyo bwe giti egy'emabega kiba kituwa essuubi nti bali kumpi bigwako oshagera nti ate kitulongedde otukakasa olaba atereka ekyomugigi ziri empapula tayinza tugamba nti kati kireeza luli luli mu kesi wansi basoseza mugigi ez'owaggulu yadde apapa nanyumyanga naawe naawe lindako nyinyira omanyi buli kimu tukikwata kisajja kikulu. Omanyi kati nze si kyebaka nsula ndowooza ngundi nsonga eyo. Eno nsonga bipapula kubanga sisuubira nti wandibadde olowooza nsonga za bipapula. Mba ku nsonga za bipapula era nze sifunayo wadde kadde ka kintu kirala kyonna okujjako kubeera ku mulimu gwa kipapula kyokka mbeera ku bipapula nsula seebase era najjo nabadde n'ono omuvubuka yennyini ne munnyonnyola ensonga zonna n'annyonnyola. Tokirabikira tosula ku nsonga. Siba na nsonga ndala. Asiba na nsonga ndala. Echebi papula chon tanti sunzi. Uono zifunira. Uono zifunira. Nenye na chenja galo kugamba muganda wangu. Wabazi simanyi ruwaji. Kupanga. Ntanti so kwesi misa monsonga. Sente nzirina.
naye mulimu ekintu kye mpulira nga ntandise okwesiimisa ennyonzi ekikyannene. Ate nga mpula buli wenku meetinga ninga njagala kikoppa n'ekiina engeri gye kigaanamu. Kintu ki muganda wange? Ekintu ky'abakyala ekyo. Kintu ky'abakyala okikola otya taata gwe sooka ombuulire buuliremu. Kubanga sente zirina buli kimu. Nenze ka nkubuulira ekintu kimu. Osolo chikiriza kuva dada wa Uganda. Osolo chikiriza anti nakagala omukazi omumbula mbwange era gwe mpulira nga njagala. Ne mpulira buli wetutuuka oyina engeri gyo oba kuŋŋambe kunnangiramu omukazi oyo. Kale kyamazima mwagala ne kati ntandise okwegomba okyusa leero n'obeera n'akawanvu luli aka naye ye sokoleke kamale na kujju gundi juli. Ensonga gyonyonyodde muganda wange njiwulidde bulungi lwakuba nti kati atenze buli wokiŋŋamba onyiriza ddala. Awo kyoba oliko kye bayita okusuula bendera y'ekika. Kubanga gwatakimanyi kalombolombe waffe. Ko kalombolombo. Babiri ku basatu, bana ku bataano, kumi ku Muganda. Oshagadde Muganda wange? Nzee yakasita yafaata n'anzaalukuka yafa, yandigambye kino ekyaa nti kinaamu magezi. Ali kunyiiga n'omuzimu gukomawo ne gusobola okuba kulonga eyo gw'oba okyasaaga. Fulidde ombuuza Julie. Julie simutegeera, ebiro bino aba musanyufu, amwenyereketa, ampitako musanyufu, mwami wange weeraba. Akwita kagira eh? Agira kati bita aba musanyufu yena agamba yantuse kona ngamba nokungamba mbwa omwami wafe amune no malayo omwezi kati mama echi mtako kisanyufu kuke champise kona ejo nina mwami wafe no malayo omwezi nchinga ne onda bila chonswa kijuli cha mwatu one mpisa acha akusanyira ko chama ni juli na tunulira juli echa mazima juli ali so special. Eh kubula mu bwanga ali special nyo. Omanya abakazi banjagala. Era ekintu kye singo okwagala Julio oyo laba. Ekyamaze to anti abakazi batero okugenda. Ne Julio mpulira njagala mbula mbwanga at least tava mu family ya fe. Tava mu family ya fe. Era kya yinzo sigali ya muddala kubanga nange sina anteka teka zimugoba akyali wa akyali na byanyamba ko. Family ya fe yota jiva. Pale ti kwaga buli wanchi tu china amazo atenga cha kutunulida nadalanga chiri mu love olinga agamba yagala wana ate muchala wange kunsinga mu wa bo kitunulanga chiri mu love katinze uliwe najja najja nembala banga muli ako kuli inga okana kulemera kuchi ebigambo byo nanga obyogedde obaddo mbuzi engi katsinga badde mukazi singa nakiribiza oda olaba wuno ochogedde bogezi nabe nemola bweta nati ekyamazima kola kubye mpapula kwa mukulu wa fityo byo bimanye ebibye ya ya tabuka angena zigo la kenzo nze solo chigumira kubanye namuko ku busente bwensobolo ne webe mpapula nga zigize gizem naye chemba neka ngendo waliwe ya danize baada nze kutwala eno motoka eh nange kanda beha isawa zigize sawa zigenda jigende ya ai maro kajireke ngendele mukali kangendele mukali ka max gwego mugo gwafe. Eh? Wego mugo gwafe. Kali? Ka market xiko kali yeri omwana yageze koze. Obumoto ka bombu ina inalo akamuno ka market tu. Kali. Nendo za tunadamu ka kambaleke. Kali boss. Oboso olo okugamba omwana oboso olo okuvuga ene eddugala. No omwana nako wali ebisunzo no vugenye. Ai cho sina tu ka oku. Ze ngenda gendera mweli. Kali. Kale mavini tulabaga nene papulezo. Kali boss. Uyo mugo wa ngambu. Nsomo ndamwe mwe eddugala. Imuruka vetu Jesu ali nga ali mujimu aliriza. Na shimanyi baby ali nga zalawa. Atazala oyo kyali wange tubikola ngoyo naye teyali gambe bonye bigala sibwe kale kaleta make simbadde mike ali mulwali kyonso akoze sendi nate tafuna bipapa eh sorry havin kaina bimanya byaffe chama zimonyezi zamu mwembozi za bakazi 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 kuwana bakazi mutufu ngandi wana na oli mukazi bwe mpana bakazi bampanye ah baby nedda mama chusa mulange mukwana mchusemu. You know, nze nkwagala nnyo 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 nnyo. Era mbyoba omanya. Gwe mukyala wange. Gwe mukyala wange. Sano kusitula mu gwe.